Yiga okufumba enva z'ebijanjaalo ne Chef Josh Omusisi oba kiwandiise nga BUNS sauce. Video eno oba ogisiimye enda kusaba ojiwe like, enda kusaba subscribe nga oba oli subscriber mpya oba oli viewer mpya. Ate enda kusaba oleme yiga weka, enda kusaba osharinge n'omuntu omulala osobola okubeera nga tuyiga fenna. Jukira enva z'ebijanjaalo tezikola nga main sauce. Zikola nga accompaniment, wazikola nga side dish. Chovola ba, zino kubanga zili thick. Ofumbi ya bijanjaalo mu Uganda wa munseno, levi notobi fumba angako. So, tugenda kwa zese bijanjaalo vyo na gwe vyo ina, na enze nasaze uko zese bijanjaalo vya bidi fresh. Nembisa mkase pichi, nente kama omunyo na amazi, nembi fumba ko. O ino bifumbida dala paka webija, neo bifumbo ino kufuko adhate bimashinga. Bumaliza bisengeje, amazi gayiwe osigaze bijanjaalo byokka. At this point tetweetaaga amazi ga bijanjaalo. Then tugenda kwa tatusemu obutunguru bwaffe tusliceingiremu obutunguru bwaffe. Obutunguru bwaffe wetusoseemu. Samuko obutunguru obwera wensuka bugenda okuwa test. Ensonga lwaki tetukozesa amazi ga bijanjaalo. Amazi ga bijanjaalo galumya olubutate gaddugaza enva. So tumaliza tugenda kwa tatusemu n'ennyaanya zaffe. Samu ennyaanya ziri sliced. Nkiddamu samu osamu ennyaanya ziri sliced. So bwemaliza okusaamu ennyaanya tugenda kuzaamu kyewandiise entula. Tugenda kuzaamu entula. Ne bwoba ina biringanya osooka okozesa biringanya. Naye biringanya y'olina omuwataka ekikuta. Biringanya olina omuggyako ekikuta. Naye ng'osooka okozesa biringanya oba entula. Naye entula zikola too perfect. Kati briefly, ensonga lwaki amazzi twagaye enkiddamu. Amazzi gaddugaza soup professionally. Wadde mugamba galimu ekiriisa. Soup abeera addugala nnyo nga gyenkomeza. Ate galumya n'olubuto. So tugenda kwata tuseemu omunnyo. Tugenda kwata tusemu omunnyo, then waweza okusamu omunnyo, samu buto, omufumbe kozesa buto, soko omufumbe kanyoke, uyoko omutekemu. Uwo ina muzigo, guobo kozesa. Bumaliza kwata otekemu amazzi agabuguma, oba amazzi agocha. Kwata otekemu amazzi agabuguma, oba amazzi agocha. Then bumaliza ogenda kwata otabule. Mugenda laba tugenda fulumya ekijanjaalo nga kirungi. Banange, wano, saa ino stage jetuatukako, tetuchalia gama nino kulia kubwegera. Twagala kulya kintu kiri professional. Tukula na amazzi tugayiwa. Gwenjala ogedagala nye bijanjaalo byoli mu restaurant wa mu hotel nawe byofumbe waka. Ojafuna testing ya njawulo. Abamu nkimanyi mugenda yomba. So tugenda kwata tokose bino ebintu paka ebigonda. Ono tokosa paka enyanya wezigonda. Ono tokosa paka entula wezigonda bulungi so that tufuna ka pure sauce. Ngabo okira bawo. Ngenda kusaba ompatisapinge kwe namba ojo ingo WhatsApp channel yange. Osolo kubango otula online exams, atoso kubango ofuna online certificate. Recipes na ntozida bila kwerele. You are going to benefit from my recipes. So, genda toko sebi janjale vyo, pake bintu vyo naina wibi mashinga, owa paka wibi gonda. Wema izo kumashinga, goi na wena aliokula new viewer, genda kusaboso kwa subscribing ku YouTube channel yange. Otek, naka nda kwa taningeko on, osolo kubango ofuna daily recipe update. Juka wano ku YouTube, tuta recipes from Monday to Sunday. Tugenda kwa tatusemu ka garlic akali grated. Tugenda kwa tatusemu ka garlic kafu akali grated. Wetumaiza tugenda kwa tatusemu butunguru bw'ebikola kyo wanisenga spring onions. Then tusemu ne carrot wafeko. Tusazemu msala mpieces nga nene muko. Then tugenda kwa tatusemu ne green pepper. Na ina yo msala kwa mpieces nene muko chopped green pepper. Then umaizo genda kwa tatabule. Chengkula chobo kora. Kwa tobo yiri inge obo fumbo kumaleda chika zonga tan. Kumaleda chika zonga tan. After those 5 minutes, tugenda kwa tatakabawe la akalada. Tugenda kwa tatusemu tomato paste. Tumaizo kusamu tomato paste, tugenda kwa tatusemu reiko, tumaizo kusamu reiko, tugenda kwa tatusemu osamu ka reiko waka samu samu, then umaizo genda kwa tatusemu ne tamarik, obe chinzali ichi, chinzali ichi ganda. Umaize vyo na yuno bisamu, ugenda kwa osemu otuzi, otapule. So that bidizovinga bulungi. Umaizo kutabula, fuka that obitabula nebigonde la dara, nchidamu. Mpatisa pinga ku namba yangu. Ojo ininga WhatsApp channel yangu. Osoku bango otura online exams ofune online certificate. Recipes zangu lemezida bida wede lo benefiting. Tugenda kwata mixture ya feo tujiwe mbichi mbijanjaalo. Mixture no one tuyambe bijanjaalo biwa color. Then apart from the color, tuyambe bijanjaalo bino kubifula chi? Kubifula thick. Tuyambe bijanjaalo bino bifula thick. Wow, just look at that. Bino bijanjaalo. Ne bijanjaalo mbifumbia ne mbifule nyama. Yeah, ebijanjaalo bifumbye mifule nyama. Tugenda kwa tusemu kotimiro wachi wandisenga fresh coriander. Tugenda kwa tusemu kotimiro wachi wandisenga fresh coriander. Then bomalize ero genda kudamu okolechi. Ogenda kudamu otabule. Chengkula chobo okola. Ekijanjaalo ekyo oso chiso okola nga side dish. Chiso lomera kawunga ko.
kukalo. So womera ku fufu abatamanyi fufu recipe nja jikola. So womera ku kijane ku sorry ku mchere. Trust me togenda kwejusa. Mbagala nyoze Chef Joshua.